wikisibiri ya mabega tu wale sendezi gana kujia kwa akaunti ya fe mkwalo jari kumi na gumu ya tugeza kwa communicating ane wakamba wafi kubaba atuwa message kwa WhatsApp na fe tuwa nukula kwa WhatsApp ya tuwa gamba sendezi temuziteka kwa akaunti ya fe kubati tumai sendezi zivude ya tugeza kwa nyo kusabu kunyo nyora sendezi zavude kuvotichi ya ene guba musala tukufuna mfuna chi tuwa abuluwa kunyo nyora bako nwarelu wabade tuli yao message sani kwa kujia kumasimu gafi era kye twakoze mu buwombefu obwawamu ne tukkaanya tukwate ensimbi zino tuziddize kira katukanso okuba ye communicating ewaffe era essaawa ne tuli mu nteekateeka ne bakansala 12 ne bakansala 5-8 tumaze okukkaanya tuseereze tugenda zikwata tuzizeeyo era tumaze zikuŋŋanya no 5,000,000 tuzikwate tuziddize bakama baffe Na tunazisalira magezi ba kansala bazitwale government yandizizizayo kubanga budget and spend balance mugendo kulozinga mtandiko mwako mpya tebakiriza kubanga kusigala ko sente nemu obulide kakati fe netuchikolanga bono kanti naye abantu abali obubi sente zino zali za ba kansalas bali tebaliwo wachi libana abaliwo kabagabana katono zile mekolachi kudayo.